Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sabo Byansi Reloaded. Omulongo. Bannange. Eno familia ya kayanja mulongo. Kazi gwe na olido muita gwe mukulu oli ye kato. Eyo familia bid bagwanga chi. Bannange. Odda otya ku muzzukuluwo. Mazima odda otya ku muzzukuluwo. Ate ndi ne tabani esiru. Odda otya ku muka kitaawo. Ate ne mama nakkiriza, ate n'omuzzukulu nakkiriza. Famire bagigobe ku kyalo, okwebali kubanga ekyalo kyonna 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 kyaswadde. Bagigobe ku kyalo, agoma we mukiriro gennyini. Ate oba ofundako n'omuzzukulu, n'ate omuzzukulu abadde akyali muto. Bannange, bonna basiru, bonna era basiru era nga bw'obayita. N'abalongo tebatera kubeera bwe batyo. Bannange. Ate n'akazzukulu nno nako bye keewaga. Bannanga salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nzaje Fatuma Ali ofane Sydney. Mulongo we bale kuweleza wasi yote amusebo che bale ke milimo abauliriza abalabi. Mwe bale kulaba mwe bale kuuliriza mwe bale jona je mtusa ke ngalo. Mulongo tuli ku chichi no che tulaba. Jaje suma ngali na deni nyo. Wana yali ebintu ebimbyotunuulira nga byewuunyisa bikwasa ennaku ne weebuuza ensooba eri ku ki Mukama Katonda bannaye si yadda ku bikukujju bannaye kati bwotunu ate n'emaama ganuma we mukiranogano kennyini bannange naye nga mulongo tweyanziza webali tusomesa ggwanga webale kuweleza iyo mkwano msigade magi ya Dubai msule bulonzi. Hello Mr. Ima, jewale kuwa wale kuweleza kamsuri nji wale mbili imutu ya lero vizuza vizuza yomuza jaina cha kweka yenonye yenu vile kutuwa yomu ya jenya wala kutu ya fayo kunonye kwa jenya kajali yomu mamo jali aminzo okubeerawo bwatyo nga ng'omusajja ng'oyo taata gw'agamba nti taata nga si ye yamuzaala lwaki maama we yafa bulwadde ki lwaki teyategeera maama obulwadde bwe yafa omusajja oyo yeenoonye lwaki tawasa ku myaka egyo omusajja gyaliko lwaki tawasa alinda ki okuwasa eryo essajja erikulu libeere mu bintu bya taata mbu lwakuba talina mukazi lwaki niki kyeyakola okubeera nga agamba nti kaakati embeera nze ngendi mukazi wa taata ekikwatirako wa nga sizaala taata oyo ku lwange era nze yafa ekitegeera taata oyo ayinza okubeera nga tazaala oyo jjajja kubanga nze ndigoberera bulungi lwaki oyo omukazi tazaala oyo omukazi kuoyo lwaki tazaala ekinene kidaka ebiri buli kujjajja tazaala n'oyo omuvubuka yenoonye bulungi ayinza okubeera nga siwaawo ekitegeera ate n'ekirala musiru nnyo omusajja omukulu bwato lwaki tagenda nnyo nnyo ebanango b'ensi eragawa ono jofi ya Saudi gwe jaja uiva koti ya kumuzukuru goma nyi dala dala nti mutabani we ya muzala atenze mana nze nenya musajja nenya jaja yoli omulenzi ndi wakuwade nti yebase kunyina naye si ya muzala after all no kuzala tanabazala mu maka ukitegeera naye jjajja ogende weebake ku muzzukuluwo naye bannange b'ensi eragawa musajja mukulu naye ebintu byakola byonna adda ku mutabani wamba omusiru tamanyi nti ye musiru obusiru busookera ku ye kati yabusiiga omwana naye bannange Ora emanawe. Byotuleetera mukwano.
nebambi jeja mubi mubi nyo ema kura musiza muri muteyo salina si fune bahati mutepe mwena mbala musiza atina ye muzeyi kino kino kisuse banange cyarenga banange ati muzeyi mutabani mama mujukuru nae banange kibinyo ati gwe mutabani niwe bakane mama gwe muzeyi niwe bakane mujukuru banange namwe bazeyi mureke kuwasaba mureke kuwasaba abana bato kubanga biwe muranyo biswaza ha katubira beru akusatu webe nagwera baramusiza nyonyonyonyo barabibona wona wona we barabira wona we basinzi nze muri neno California USA bye kale tuweleza Mr. Emma je bale kujokola ko ne banange kuba tabumba teke banange mutuluba ki aba abagundi abo tata no mwana kuba teke kati mutuluba ki kati banange chovola bange eseno mukama munyivu chovola banga tulicha ne birwadde bitutamanyi kitegera mukama munyivu je tuli kubanga jeje omuzajjo omukuru ali miaka 7 plus ingiri atejoda kumuwozu kuluo oshitegera banake kati wewa bulwadde bwa bunye famire yonna kubanga tata yagala muwozu kuluwe tata taino mushala ateta atomu omutabani ayagala mukani bwakakitawe kakati banacho ovola ba mukama munyevu jetuli kubanga ebintu byetukola munsi bimunyiza nekirala wama mutabani kyekyali kigendererwa ekyo mulondoola mama kubanga bagamba teri alumirirwa nga taina kigendererwa yayina ekigendererwa nga kyekyo sigadde nze jubweriya Saudi Arabia webali tuweleza Mr. M. Hello waswa jebali kosebo wasuzotya Sharifu. Yes, umanyi nze buli bwentu kaka nga nvudde ku mulimu bwe nsanga message ku TV sonka ndabako njagala nnyo TV yamu eno bambi ina bingi bitusomesa n'ebyetulaga n'ebyama bingi naye kati munaye wasoba naye ensi eno naye kati gwe omulenzi ono obulamu ali buyitamu otya obulamu ali buyitamu otyangaye naye munaye abantu bafuna emigisa te nibajyonoona n'ofuno taata omulala nakulabirira n'akwagala n'okusingana kitaawo gwe eyakuzaala naye neweeyisa bw'otyo naye abantu enjaga bajyagalamu ki naye raba omusajja bwe yayagala omwana ono si ya muzadde si ye taata we si ya nkowe si yaaniwe naye naava ebweru n'ebbaaga erimu ebirabo n'agimusimba naye omwana raba bye yakola ate omusajja n'atakoma ku ekyo tingenda kutwala bweru naye kati oyo musajja omugisa aligujjawa aligujjawa oyo mulenzi warake warakire oyo ugo mugisa aliddamu ogufuna kwe naye abantu babeera bakola emirimu mu ngeri yaabwe kati aliko abamu baamukola emirimu okwata otya maama w'amataayi n'omwambula engatto n'ogenda n'otunda bambi akantu kano buli bwenkalaba ate kandumya na mutwe naye olwo warakira libeera nga yeetunula n'alowooza ki
Daba baswaruse mu bantu bonna mu nsi namba yonna. Fekutivi ya mwetu jakubira angawele angatuba weleza angatulaba. Mwewale mwewale dara kuweleza. Mwewa ndaye wasa otulete revi ntolu sebitu sese nseko. Katiobale ilo kulono guna ya singani. Kutata na umutavani. Mbuza raji. Umutavani yeri akaba nyonyonyo. Umusaji okubira nga. Taina tawa mwana weke ya ajuwa mchala we. Na sembezo mwana iranga akaba nyo. Nga yagala nyo mchitawe ajiravu kumchala we. Ajirage muzukulu we. Mbufunza alingange yari ayagala ero mchitawa ya galo mwana we. Kuhu mtu kwa yogira buato. Abanga yagala chitawe okubira nchi ayagala mwana we. Ateo kusawe semba yo. Omuola wangagama, ate na okola kino, ate ne mukazi oto sobola kumulerako, ate n'olero omuzzukulu. Kwe gambe bintu byabo bibuzaabuza. Naye bannaye Uganda zaabu. Kati ate byetulabyeko byebitini, naye ndowooza ebintu ebizze bibeerawo mu bantu okuva emabega, ate byo tebibalika. Bannange. Aha, naye ng'ogamba otya waswa, ffe tubeerayo eno, tubeerayo baaba. Weebale kutulaga abantu. Amazima ga Katonda siri esiga muntu kabenga afana na atya okusinzira ku byenda wasuza otya mukulu Emma asubira wasuza bulungi nange nasuza bulungi nyinza okubanga ndoza meseji njiweereza leeti ne na leero lwenda po vidiyo buno bw'otuweereza obwa Byansi amannya gange nze Nampija Rosi nze Dwane Sasdandi nenge ekyamazima amatuufu Emma. Mbutofu waluhu gamatika ngende nondole gondi. Ngana weke njine ite ubaze kuyukuba tochi kuliotio imili dotia. Mbutofu chitekira. Mbutofu kaya yaka lukumanya. Echigenda maso. Mumakaga chitawe. Nyinga tina itatunolide chakula. Mumakaga chitawe. We wawo jaje shintu chakula. Chibi nyo. Okuda kumano mtona monona. Ate bannange fenna tuyigire okusiyo ebintu bino Emma byotuleetera bituwa eky'okuyiga ky'amaanyi nnyo era tuyigirako nnyo. Kuba kakati okwata omwana omuwala n'omuwa jjajja oba okuba nti musajja nga musajja bannange si kirungi. Omwana omuwala yenna ekitonde ekiwala olaba ne bataata ennaku zino baatabuka olekawo omwana omuwala n'amukozesa byamukozesa. Naye ate nti leero jjajja kale we wawu yambalamu eky'omuntu omukulu tikuba muntu mukulu. Naye mbutuufu kintu jjajja kye yakola kibi nnyo. Simanyi naagambye jjajja bamusibe naye mbutuufu egyo emyaka nagyo yeetaaga kuwa kibonerezo oba simanyi oyinza bw'ogenda kikola naye nga mbutuufu kibi nnyo bambi. Kibi nnyo ne weebale nnyo olw'empeereza yo. Webale genda maso n'okujjayo ebintu bwe bityo bituwa eky'okuyiga ffe tuyiga bingi mu pulogulaamu zo z'okola era weebale nnyo weebalire ddala naye nga omwana oyo bamugye mu maka ga jjajja oyo ne taata we naye akule mu mutima alabe ky'ateekeddwa okukola yayagala bintu naye ate omwana we n'atamubalinza nti agenda kwonooneka. Tuyanzika nyo tuyanzike Emma webalolwa empeereza yo. Naye nga jjajja mumubeeko kye mumukola kyonna obutadda mukola bintu bwe bityo. Kubanga muntu era mmunenye ng'omuntu era azinze omusango. Oyo mwana muto nnyo gwakola ebintu ebyo. N'omusajja omuvubuka oyo mugambi yete abere ng'omusajja ave mu ebyo byakola. Bebale nnyo Emma. Mr. Emma asuza otesebwa. Kansubife wasuza bulungi webale tuweereza naye baba Byansi w'ennaku zino. Ajjuddemu ebikolobero biyitirivu bannaki. Ebigenda mu nsi. Ensi yakyuka yakyukira ddala ddala kati yeetooloola bwetoolozi. Kati oba guno ogusalira ani nti oba ani musobya ku bombi.
tekikirizika bannange n'abantu abakulu abateewummuzaako nabo basesa basesa busesa ku egambo noonya ekyobakolera ne kikubula katulinda gye binaggwera naye nga weebale tuweereza juli juli nga bulijjo sawudi gyebaleeko ssebo mukulu Emma nsubire nti oli bulungi munnange tweyanza pulogulaamu z'otuwa tweyanziza ddala era tusome era tujigamu naye abo bonna abasiru taata adda ku muzzukulu we ate omutabani n'adda ku nyina bannange ekyo kikolimo ky'amaanyi nnyo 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 naye ebyo ebintu bagamba nti biva kuva mabega mu bajjajja be bajjajja nsuubira eriye yakola ekintu ekyo ne kisigalawo kati kigenda sigala nga kibagoberera naye obwo obusiru sibulabanga taata bannange jjajja n'adda ku muzzukulu we abeera alimu amagezi nedda waliwo ekiriwo tebali bwereere ate mutabani naye yaloota ensonga kwegamba bonna basobya tetusalira nti musango gw'ono ba musango gw'ono muzaala musango yakola kuwasa mukyala muto mutabani omusango yakola butawasa ate n'alaba nti muwala we akuze n'abeera awo bwe busiru kati famire yonna nsiru bannange tuddawa tulagawa ebyo ebyange siina ebingi byakwogera nsigadde lw'emiwano e Dubai bannange mulongo Emma ensiibayo kansi nti osibye bulungi nange ndi fayini nenatukunda suvana e Jordani bannange bali kuweereza puroguraamu yo serero binsusseeko naye kansooka embuuzi bannange okimanyi nti n'obuganda bwayonooneka eneze sijagenda nnyo mawanga naye ebintu byayonooneka dda kati taata oh my god naye ago mawano gennyini Emma mawano gennyini muzeeyi engeri gy'ayagala okuganzaamu kazukuluke ate omwana yennyininyini naye aganzeemu maama we kwegamba tata waayise n'omwana waaba ayita nanga bawuliriza ze mujja kunsonyiwa okuseka kubanga leero linsusseeko olayo obuganda bo babusuuliridde ddala tosimbanye empeerezayo Emma naye nga banange tweddeko mwana mulenzi waba awuliranga embeera abakazi bangi kati bweki ekikwagaza maama wo taata waayise ate ngisigamba nti omusinganya ebbali naye mu nnyumba ya kitaawo kibi nnyo kali kaganda nkange ko keetaaga kubuulirira bino mukyala mukyala bannange laavu yabajjajja weeri awo naye maama ate jjajja mwami ye naye asusiza laavu ayagala agenda mu nsonga ndala nnyo ekintu akikwasiza gundi emawe bale kukwereza mukwano n'abalala bateeseeko sigadde natukunda suvana ejjo aba batange weebale kuweereza amaanyi abampita safi awash kusinziira wano mu Iceland naye nga weebale tuweereza puroguraamu bannange tuzinyumirwa ate puroguraamu tuzaagala bannange Emma famiri eno eyinza kuba erimu ekikyamu oba kye bayita ekikolimo mu Luganda kye ndabye mu famiri eno famiri eno erina ekikolimo oba ekikyamu ekigitambuliramu naye they can't believe that baina ekikyamu kubanga tusobola kubeera omuzeeyi alina omukazi we amaze naye ebbanga n'ebbanga n'alemwa okumuzaalamu omwana ate ekyo nga kikyali awo n'addayo kati nawulira omutima nga gumwagaza muzikulu okitegeera n'omutima ne gumwagaza muzikulu ate nga muzikulu we ddaladala omusayi gwe nalaba nga gumfoosi nga kubanga ayagala omuzikulu nze ndaba famiri eno teri bwetyo bwetyo omutabani ono naye yandibaddemu ak'obuntu oba understand n'abeerako afazali kiye kyakolawo kubanga famiri teri yokka omulenzi wuuyo alina omuwala wa myaka nga 18 naye kennyini erina akaana kamu wadde okuddamu okuwasa omukazi omulala kati naye mwennyini kimulinye atandise okwagala maama we mukakitaawe omukazi gwe kitaawe ayeebakako
of course no baba tayina omwana mama we naye olaba nti e family etambuliramu ekikolimo etambuliramu ekikolimo really kino ekikolimo kubanga omwana ikibwe kimulinya nagenda niyebaka ku mama we kiba kintu kibi nnyonyonyo no bwe kiba ndi titunalaba nti omutaba naye base ku mama we just tulaba nti entambula jatambula mama we jatambula akwatitidde mama we so kiba kiraga nti naye waliwo ekikyamu ekikola ki ekiba walamba so nze mbagamba nti beenoonye noonyeko balabe amazima matuufu ddala ekikyamu kiki maama w'omulenzi yafa nga yakazaala kana nga ayina kaana kamu kiba kitegeeza balinawo ekikyamu ekinene nnyo ekibasumbuwa that's why azaala mukazi kaana kamu omukazi nanuba oba nga kitaawe omukazi oyo yafa kati omwana mulenzi uyu yawasa omukazi namuzaalamu akaana kamu nanuba so it means waliwo ekikyamu so nze amagezi gembawa nti beenoonye noonye baafuneyo webeekwata kubanga eno ensonga yamaanyi ate omulenzi akyali muto so babeereko we batuuka baterere omulenzi awase azaale omwana omulala oba namuziyo akyo ayina amaanyi azaalemu oyo omukazi afazaali abeere nga mulinamu akaana Emma, mbeera bulungi mwana gwe gezaako otuweereze banange nze nkwagala naye Emma magyebaleko ogamba otya kansuubira oli bulungi obali bulungi kirungi buli lunaku otuleetera akapya buli lunaku bannaaye tuli updated anange tukyali ku lwa munywi wa mwenge anange munywi wa mwenge twaluvuddeko ne tudda ku lwani olw'omuwala eyeetondera bbaawe olw'okwenda ate nga takkiriza nti mwenzi uno tugenze ku lwakayanja kipikirisansala naye bambi kama akutuweera omukisa naye ate baabagana amaka go simaseegu simapangulukufu wabula maseegu buseegu naye nga Emma nze ndaba ekyo kyonna kisinziira kuva ku mukuza y'abaana era ng'eyemabega gye twabaddeko eyaani eyamuzeeyi ani oyankuba kyeyo eya mutabani we omukazi waka gwe yakuza obubi kati wano yes maama w'omwana yafa naye omusajja yakuza bubi mutabani we omusajja yakuza bubi mutabani we jjukira omutabani we tayagala kukola emyaka egyo okyalowooleza mu kaŋŋenda embeera ewa taata mpe bannaaye tukuze abaana nga tubayigiriza okukola olaba ekireesa obuzibu omulenzi oyo okubeera nga tayagala kukola kayanja alowooleza wa taata mbu taata weebale tulabirira buli kimu tukiwa tukifuna kubanga bannange bonna bakola naye nze buli kimu nkifuna wano enkuza y'abaana ereesa obuzibu mu maka enkuza y'abaana kubanga omusajja yandibadde ne mukyala we waka ne bakuza muwala we omukazi agenze tafuddeyo kumunona akutta omuzzukulu amuleese ewa kitaawe mbu olw'okuba tayagala oli abba ebintu bya kitaawe mbu abuzaabuza kubanga omuzzukulu we bw'anaabeerawo tebajja mubba naye ng'ekyo kyonna ki Emma nkuza y'abaana omwana buli lw'olimukuza nga toyagala akole nga gwe omulaga nti nno gw'olina okumuwa buli kimu byebyo bye tulina okulaba abazadde naye nga Emma bannange mu bintu bino tubeemu n'ekyokuyiga abakyala tufune enkuza gye tulina okukuza abaana n'abaami bayige enkuza gye balina okukuza abaana kubanga kati sijja kugamba bakyala bokka kati oyo omwana wa musajja maama we yafa n'amuleka mu mikono gya kitaawe naye laba bye yamukuza kati bye yamukuza bye bisinza okuleeta ebyo kubanga senga yali yamukuza bulungi n'amutendeka nti omuntu alina okukola buli mu mbeera yonna alina okuba omusajja omukozi yandibadde ali eri ng'akola mirimu gye kutereeza maka ge nakuweerera baana be naye kati oyo omuwala alabika n'ebyokusoma si byaliko baabimugjako dda
olw'okuba batunuulidde ebyobugagga ebyobugagga ebyobugagga. Bannange Emma, tufeeyo nnyo ku baana baffe. Abaana baffe tubayigirize okukola baleme kutunuulira bya bugagga byakolebwa dda. Kubanga kati senga teyajja kusembera wano wa kitaawe kutuulira okubanga alowooza ebyobugagga bya kitaawe. Ate nnyina yandimwetegereza ddi okutuuka okubeera nga batuuka okwagalana? Mmaayi, naye naffe abakazi tubeeko n'ekkomo erigaanako. Kitaawe oli otegedde oli taata w'oli. Ate nze akusabye era okkiriza. Bannange twebeereremu. Naye nga battiimu, ttiimu Emma mwenna, ttiimu Byansi Reloaded, baagala nnyo mwebale kulaba, mwebale kuwagira. Muyikire okusubscribinga, share, like, zonna muziteekeko. Mbaagala nnyo joli joli Saudi Arabia. Naye nga Emma, katuyige twewaayo, tuyige nga nawe weewaayo tuweereza. Naye nga mbatumiddeko mwenna ne kabineeti yo owa kamera weekirifu, okola ky'amaanyi nnyo. Tukwagala nnyo. Mukama abakuume mwenna. Nga tulinde gye binaggweera. Naye maama amaka mapangulukufu oba ago ge bayita amaka amawemukalano. Maama ayagala taata, taata ayagala.